Exclusive kwoli era kwosinzidde. Kakati Mama Brighton yali wano olunaku olwaleero, naye wa Mama Brighton yali wano olunaku olwaleero. Kakati Mama Brighton wamu ne Nakayiza tulina ekintu kyetugenda okuba nga ate tubafumbira essaawa yonna, essaawa yonna. Mukazi akyuka omusajja ekyanga essaawa yonna, essaawa yonna landlord akugoba, essaawa yonna, essaawa yonna landlord akubanja. Kinamu obuzibu. Amateeka ga landlord ganaasoboka? Gasoboka, naye ekikulu n'apangisa mwina we muyitirira. Bannange, bw'obanga okyapangisa, akajanja kabeere katono. Omanya bulungi nnyo nti olina ennaku yo, okyali muki mu muzigo, ofube nnyo okukola ozimbe, naye mukola ne mukola nnyo akajanja ne weerabira nti wano wendi nkola ki. N'owobuyumba obubye ayina amateeka agamukkiriza okukaabukira banne. Aba teyazimba gwe bubi wanye babuzimba. Kale mbulira bbeeyi ya bulooka. Ya 5 oba ya 2 oba ya 3. Towulira, bulooka eri kusiringi ebya 2. Kati ezenakayiza teri agenda zibeerako. Tekijja kusoboka. Mama Brighton yazze agenda zibeerako kifuba ddembe. Tajja kusobola, akakane akanga ogondedde amateeka. Hey, toyi yange yakusasula. Omupangisa. Omupangisa agenda sasula toyi? Anti bw'otakisasula ogigendamu teweebalirira. Hey, bw'osasula otandika okugendayo mu phases. Ngenza ku makya, sijja kuddayo lweggulo, kankekkereze paka. Paka nkya, naye watokisasula ogenda omuzungu akiyita anyhow. Hey. Aha, tekijja kukola. Abali Cruise Exclusive basuubire ki mu kino kye tugenda okukola? Fire, muliro, talent naawe oziraba. Ho! Talent naawe ozikola ki? Temutubuuza nti ate kino ate kino, naye mwe kyemba Oziraba. mumanya kintu kigenda. Nga ngeze nnyo olubuto. Olya bulungi. Sibanga. Ng'oli lubuto? Ah, ah. Nga nakuse. Naye gwe n'obeera olubuto, omanyi kyoba okoze industry eno. Mba ngikoze. Nakoma. Awo ozadde nnyo. Nina abaana bameka? Nina abaana bameka? Ozadde nnyo, mukyala. Ntya mukyala? Bannange, ozadde. Mukyala, nina abaana bameka? 216. Ne be najjamu mubabala.